Embiri kyeki, ensozi kyeki, embuga y'omusawo Omuganda kyeki. Ensozi nga bw'olaba ebitundu by'ensozi niwo obeera tewaliwo olusozi ffe tubibala nti ensozi oba ebitundu ebirimu obukkiro. Ebitundu ebyo nga bw'olaba nti ebussi nga bw'olaba nti ebussi nga bw'olaba nti Jinja Kalooli oba ku Mawuuno nga bw'olaba nti Kikunta Ekkungu nga bw'olaba nti Walusi nga bw'olaba nti Essese mu bwabajjajjaffe mu kasajjajjaffe Kitinda nga bw'olaba nti Ettanda nga bw'olaba nti ewa Nakayime Mubende ebifo bwe bityo kibayita ensozi wadde oyinza okutuukawo ng'olaba Museetwe ne tukiyita ensozi ekitundu eky'obutonzi obutonzi obukola olubereberye. Kyokka n'embuga y'omusawo Omuganda buba bukkiro kubanga bw'atuula bajjajja bakka buba bukkiro ne mu mbiri buba bukkiro naye waliwo obukkiro obukulira obukkiro busigadde buli bwe bukkiro bw'olubereberye ng'amaanyi gakka ku lubereberye nga tewali bukkiro bulala. Obukkiro kati nga bw'olaba Ttanda, Ennyanga ezo, Walusi lusozi lwayo, Wannambi ne Kintu n'ebifo ebirala bingi bye tutamenye naye nga bikola obukkiro nga tebyagunjibwawo muntu nga tebigunjiddwawo muntu bye tuyita obukkiro bw'olubereberye. Era obukkiro obwo tosobola kutereeza lubaale owakakyo kano nga tebakututteeko mu bukkiro obwo obumu so si buli bukkiro ne waliwo obukkiro obumu lubaale bwasinga okwesibako ennyo kati kugeza nga Essese kugeza nga bw'onoogamba nti ngenze Ettanda oba Walusi waliwo ne Bussi eno obukkiro bwayo nabwo buli ku lubereberye era buli ku Oligeno. Waliwo ebifo ebisinga obungi nga oyinza obutatereeza mpewo nga totuuseeko mu bukkiro obwo kwobe ng'oli mu mbiri. Kati ebyo bye bitundu by'ensozi. Ebitundu by'ensozi byawufu ku bitundu by'embiri. Embiri Kabaka mw'atuula ng'alamula. Obukkiro amaanyi g'obukkiro tegatera kutuula ku mitwe kulamula. Era obukkiro z'ensozi ze tusoose okwogerako kyekifo ky'ogendamu nga tolina ky'olaba n'okola omukolo n'oddeeka ng'omusangwa gwawo gwe boogerako tegusobola kubalinnya ku mitwe oba okulinnya ku bantu ku mitwe nti jjajjaffe Walusi yasse ku mutwe n'alamulira ku muzzukulu tebitera kulabika nti ngenze Ttanda wa Walumbe mu Nnyanga bwe twabaddeyo omusambwa gwawo ogwa Walumbe ne gulinnya omuntu ku mutwe nedda. Obukkiro obukola ensozi nga bwe twogeddeko tebulinnya ku mitwe wabula bussa bubaka ne mugenda ne mumalirayo emitango. Kati obulamuzi obusanga mu mbiri. Embiri zigunjibwawo bantu nga bagabanya amaanyi okuva mu bukkiro. Embiri zikolebwa bantu nga bw'olaba olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi owookubiri. Okitegedde kyekisiikirize kya Kabaka Bulamu. Kabaka Mutebi kyekisiikirize kya Kabaka Bulamu era Kabaka Mutebi alina ddamula kwasinziirira okulamula abantu be mu Buganda n'ensi okwetooloola. Okitegedde ddamula eyo olumu n'agikwasa Katikkiro n'alamula Kabaka w'atabadde. Zembiri ezigunjiddwawo abantu embiri z'Obwakabaka bwa Buganda. Kati ez'embiri za Bwakabaka bwa Buganda kati tuyina embiri ate zitambulizibwamu lubaale. Embiri nazo zigunjibwawo bantu okugeza nga ffenna bakamwa kwogera tutudde mu mbiri. Nze siri musawo mulaguzi oba mukubi wa mweso oba munozi wa ddagala nedda. Nze ndi munnansozi atereeza empewo oba atereeza obutonzi obutonde oba olubereberye ti lubaale ne waba yalema
emyaka kakadde ng'aliko n'obukuku. Kati tutudde mu mbiri, embiri n'endala waliwo olubiri lw'ettande w'omutaka Nakabaale lutuddemu omwami Nakabaale omusika wa Nakabaale so oba ye Rolandi onalo weeruli n'embiri endala embiri zibeera ku mutendera nga zaagunjibwawo bantu kyokka embiri ze zittaanyizibwamu ekitundu ekiva mu Bukiro. Obukiro tebuttaanyizibwamu nsonga. Obukiro ebituntundu by'ensozi bye tusoose okwogerako Walusi, Bussi, Tandanyanga, Jinja Kalooli, Kungu, Wajjinja, Luddawa, ebyo ebifo tebitambulizibwamu nsonga. Wabula ebyo ebifo bitwalibwamu ebintu ebiba bikutumiddwayo. Biba bya ntabaalo, kukiikayo, kukolebwayo ebintu ebikutumiddwayo, kubikkayo baana balongo, kukolebwayo emikolo egy'enjawulo, otutte gomesi ya maama bwe bityo bye bibeerayo. Kyokka okutambuza ensonga z'olubereberye ate olina kunoonya mbiri. Kyokka olubiri bw'olwesibamu nga togenzeeko mu Bukiro obwo nga lubaalewo wa mbiri era lubaale tatereera. Kyokka era bwe weesiba mu Bukiro bw'ensozi ezo nga tonoonyezza mbiri era lubaale tatereera. Okitegedde? Kino kye mbagamba omuntu akiwakanya aba ajja kutambuza lubaale emyaka gy'anaamala mu bulamu bwe nga tamutereezezza era abeera taligguka. Bwe weesiba mu bifo by'ensozi okwogerako ensozi biki nga gwe by'otambulizaamu ensonga oba toliggusa lubaale paka era bw'omuggusa ng'ojjanga n'ombuuka. Kyokka era bwe weesiba mu mbiri nga towadde kitiibwa bubaka bukka nga bukuyita mu Bukiro obwo ebifo by'ensozi okwogerako era lubaale obeera tolimuggusa. Ebifo ebyo bitambula byombi, bitambulira ku embiri n'ebifo ebyo eby'oluberere eby'Obukiro. Olubiri embiri ziba zaagunjibwawo bantu oluvannyuma lw'okuweebwa obuyinza. Kyokka embiri zitambulizibwamu ensonga z'olubereberye naye ate embiri ziba tezitudde ku lubereberye kubanga embiri ziba zigunjiddwawo bantu. Wabula ensonga ezitambulizibwamu z'ensonga ezittaanyizibwamu nga ziyita balubereberye z'embiri era oli bwagamba nti lubaaliwo wa lubiri. Mu kumutambuza oba olina okwesiba bbiri lubaale yaba agatta Obukiro obutaatandikibwawo bantu n'ekitundu ky'embiri ekiba kyakolebwa abantu. Okitegedde? Ndowooza enjawulo mugifunye. Ekitundu ky'omusawo Omuganda kitambulirwamu ensonga za mwaliriro gwa kubiri. Bano baagala basamiza, lubaale ayagala kujja kwogera lubaale w'obuzaale. Omusawo Omuganda batudde ku mutendera gwa buzaale era omusawo Omuganda tasobola kukunukkiriza mitendera giri gye twogeddeko ebiri okumanya kwe kubako we kukoma. Era bingi by'osobola okumubuuza ng'ajuliza jjajja katuyite jjajja era bangi osobola omugamba nti naloose kino bwe kiti ne bwe kiti ke tuyite jjajja teekateeka ssente z'okukebera tugende ku mwaliiro tukoowole abakulu. Okitegedde? Kubanga omusawo ebiseera ebisinga abasinga obungi basamira busamizi mpewo ne babasitikkira ebisingo ne bakola obutende ne bagenda okutuula ku mwaliriro oba ku kaliba ne batandika okulamula. Kati embuga y'omusawo ow'ekinnansi erina omwaliriro kwekoma, si buli mwaliriro. Kakati y'enjawulo mu bitundu bya mirundi esatu mu bujjajjaffe obutalabika. Omusawo alinako waakoma. Omwaliriro gw'obubaka n'omwaliriro gw'olubereberye si gwa musawo wa kinnansi. Omusawo w'ekinnansi aba muvumuzi, aba mudozi wa ddagala, aba akebera, aba mulaguzi. Ate omusawo w'ekinnansi asobola okukutereereza empewo singa ziba teziwanvuye nnyo kugenda mu myaliriro gya butonzi oba gya lubereberye. Omusawo asobola buli nnyo okutereeza empewo, asobola oziyita ago gonna amaanyi agayina era asobola oziteekateeka era asobola okukola eddiiro era asobola okugenda ewammwe n'azimba kasubi n'azimbira lubaale wammwe kasubi. Era omusawo Omuganda asobola okuwanga amayembe bulungi era mulimo gwe nnyo n'okutereeza empewo mulimo gwe omusawo Omuganda
kwotiko kunoga eddagala n'okuvumula kukwata amayembe ga kifaalu byokola biki ebyo nabyo n'omusawo omuganda mirimo gye era gye gimusamiza lubaale. Wabula omusawo omuganda alina omwaliriro nga gwo bw'aguyingiramu ajja kuba ayonoonye. Okitegedde? Omuntu asamidde obusamizi lubaale waliwo omwaliriro gw'atalina kuyingiramu, omwaliriro gutudde ku bazzukulu abamu nga gwatula obutonzi. Omusawo omuganda agugeta paka lwagulemererwa. Okitegedde? Kubeera bangi bagwegeziwalizaamu. N'agugeta oli bwamulaba nga aliko kabaka n'amugeta n'amutuma ensawo enzirugavu olubugo oluddugavu leeta tukole ekibbo kino biki ate tenkanyiza kino kikongoliro biki paka lwagulemererwa. Paka omuzzukulu oyo lwakoowawo n'agamba nedda ntereza ebintu biganye paka lwakyusaamu ne gyakyusiza nayo ne bagetta. Omwaliriro gw'olubereberye singa abantu bamanyi omusawo ogwo omwaliriro si gugwe. Omusawo alina waakoma mu kutereeza empewo, mu kukola ku mpewo waliwo omwaliriro ogutali gugwe. Era omusawo mu kukola ku mawemuukirano obusobe era alina waakoma obubwe abumalawo na ddagala okukunaaza kukola ki bintu eby'enjawulo. Kyokka obusobe obutudde mu butonzi oba obwakaggwa ensonyi obutudde mu butonzi obwo gwo mwaliriro. Mulamba gutudde mu lubereberye era omwaliriro ogwo tegugenda na ddagala nti bakwambulula oba bakuyiseeko embuzi oba bakole kino oba tukole emikolo. Nedda, ogwo mwaliriro mulamba, amawemuukirano n'obwakaggwa ensonyi n'obusobe n'obuseegu. Omwaliriro ogwo gutudde mu lubereberye, guli ku lubereberye, omusawo tasobola gutereeza. Okitegedde? Omusawo asobola bunnyo baterereza lubaale n'azimba kasubi amayembe n'agawanga biki byonna lubaale n'atereera naye nga lubaale taliimu mwaliriro ogwo. Omwaliriro ogwo aba tajja kugukolako kugutereeza kuba omwaliriro ogwo si gwa musawo eyasamira lubaale we ow'ekika. Era ekituntundu ky'embiri kiba tekikwatagana na kika omuzzukulu aba atuddemu mwazaalwa. Omuntu yenna agunjizzaawo olubiri n'aluteekawo ng'aweereddwa obuyinza. Obuyinza obubeera bumuweereddwa tebubeera bwa kika, abeera omwaliro gw'olubiri guba gwawambibwa kabaka bulamu, guba gutudde ku butonzi. Era omwaliro gw'olubiri bwe gugendawo ekika kisigala kibanjibwa okusamira lubaale. Oba munfunye tugambe nti olina olubiri lw'osanze ewantu oba embiri ze tutuddemu naye ng'omuntu alutuddemu yayitaba oluberebere n'ayitaba obutonzi. Ekika mwava kisigala kibanjibwa butereevu okusamira lubaale. Ono aba tatereereza kika, ono aba atereezezza maanyi ga nsi. Amaanyi g'ensi gaba gamuwambye. Ekika tekiggiwako kusamira era ab'ekika basigala babonaabona. Era ab'ekika basigala bayinamu ssenkulu ne nankulu. Omuntu ayitabyo bw'obeerangako lubaale n'akugamba nti lubaale ono gw'okola aliba wa lubiri ng'atudde ku butonzi, manya nti mu kika balisigala nga bakubwa. Okitegedde? Bw'osanga ng'olubiri ewantu nga lulimu alukulembera, ekika mwava kisigala kibanjibwa essabo ku kika nga mulina okutuulamu omulaguzi. Kubajjukira teri mukulembeze atuula mu lubiri alagula akuba mweso. Era mu lubiri temuwangibwa mayembe. Amayembe gaba ga Bwakabaka, gaba ga Kabaka nga tegawangibwa mbu jjembe lya Mbogo, jjembe lya Njaza, jjembe lya Nkula. Amayembe g'embiri geewanga gokka. Kaakati ku kika wasigala wabanjibwa omutendero ogwo ogw'obuzaale. Ono omuntu atudde mu mbiri nga bw'olaba tuzituddemu tawanga mayembe. Amayembe gaba geewanga gokka okuva ku luli ng'aweebwa obuyinza. Era ye takuba mweso. Era alinnyibwako bbalirirwe. Lubaale aba tamulinnyalinnyako. Abantu bonna bakulembera embiri mugende nga mubeetegereza. Tebalinnyibbwako lubaale. Kubanga tebalina kulagula butereevu. Tebalina kukuba mweso.
tebalina kukwata byokoola butereevu ku bantu babeera batudde mu maanyi go agamala ensonga ezo mu butalabika era ebiseera ebisinga obungi baawukana nnyo n'omusawo omuganda enkola ze zaawukana nnyo n'omuntu ono abeera atudde mu lubiri okitegedde kakati omutendera ogwo omuntu ono atudde mu lubiri ogw'obuzaale aba yagubuuka kati nga ku kika gy'avo bagyazaalwa basigala babanjibwa omutendera ogwo gw'okuteekawo essabo ery'omusawo omuganda era abantu ab'oluganda lw'omuntu oyo babeera babonaabona wabula eky'omukisa kibabeera bayina ebyo bye balisamira ku kika babeera balina okujja mu lubiri luno olugunjiddwawo ne bajja ne babyebakirira ne baddayo ne beetereeza ne basamira lubaale n'ajja ku mutwe n'asaba byayagala ne bateekawo ebintu bye ku kika ge makulu g'embiri bwe bagamba nti lubaaliwo wa mbiri ojja mutetereza mu mbiri ng'omanya nti mwali mulina obulangira bungi wabula embiri singa lutuddemu afa ate lusobola okuleeta omuntu ow'ekika ekirala najja n'alutuulamu okitegedde olubiri lusobola okukola ensikirano olubiri lusobola okugamba nti abadde alukulembedde nga bw'aseeredde omwana we oba omwana wa muganda we ajja atuulemu amaanyi gasobola okulonda bwe gatyo kyokka ate olubiri lusobola okuleeta omuntu okuva ebbali najja n'alutuulamu ab'ekika ne bawummulamu oba ab'entumbwe zoono abadde alutuddemu ogwo omulembe gwonna ne bawummula olubiri ne luleeta omuntu okuva ewalala era mu kika ekirala najja n'alukulembera tugambe bw'emyaka 7 naye n'atuuka n'aseerera ate olwo lubaale n'addamu n'asitula entumbwe zoono eyali alutuddemu yaseerera luli eyalutandika najja n'atandika enkola ensonga nga bwe kitaawe we yazikomya oba onaaseeredde waazikomezza eyo yenneeyisa y'embiri embiri zikola ensikirano alutuddemu asobola okuseerera ne zireeta ow'ekika kye oba omwana we najja n'amuddira mu bigere kyokka ate embiri ze zimu ku mulembe ogwo n'owaaseeredde zisobola obutakola nsikirano ne ziroosa omuntu ow'ekika ekirala najja n'atuulamu n'alukulembera kyokka omuntu oyo talina kulwanyisibwa bwe mumulwanyisa mwongera kusiraana kubanga aba teyeereese kuba ewantu awo tewabeera wuwe oluusi n'olubiri lusobola okuba olwavu kati temulina mumulwanyisa aba aleeteddwa misambwa era abantu abamulwanyisa ebiseera ebisinga bavuunukana bizibu okitegedde kakati ebintu ebisinga mulina okubyegendereza embiri njawufu ku bifo omutudde abasawo abaganda omusawo omuganda essabo liba lya kika era lisikirwa ne bwe ligwa walabikirayo omwana aliko empewo waakiri n'alizimba ewalala oba eryo bwe liba terigudde ne wajja omulala okuva mu kikoomo najja n'alituulamu kati ate embiri zaawukana embiri eyo nana gye muziraba mwoliwo embiri ezituddemu abantu nga si be b'ekika ekyo bannannyiniwo embiri zikola ensikirano ekyo tukiddamu zikola ensikirano mutabani wa ssenkulu oba muwala wa ssenkulu asobola okutuulamu kyokka ate embiri ze zimu zimanyi okusonyiwa emirembe omulembe ogwo basobola okugusonyiwa nga kitammwe akoze nnyo ne bagusonyiwa ne mutalabikiramu mwana ajja kusamira ne baloosa omuntu okuva mu bitundu ebyetoolodde bamugamba genda otule mu lubiri egindi n'abeerawo ebbanga eritali ggere oba myaka 10 oba myaka 5 ng'olwo bano abaana be wazaala balya butaala bakola bukozi ssente kati newabawo omulembe omulala oguzuukuka ng'era gwa mu kika kyo oluusi ng'ona gwe baleetamu aseeredde nga gwa kika kyo olubiri ne ludda mu mikono gyammwe kati eyo yenneeyisa y'embiri era n'ensozi bwe zityo bannannyini kifo ekyo si be batera okituulamu bannannyini kifo ekyo babeera bali nga balya butaala ne zireeta omuntu ng'aloosewo buloosi kati abantu abaliko lubaale ng'abalaga obutonzi omwaliriro ogwo mwawufu nnyo ku musawo omuganda ow'ekinnansi abantu abatudde mu mbiri ne mu nsozi taba musawo wa kinnansi aba wa nsozi aba munnansozi aba munnalubereberye omusawo omuganda ne bw'alituuka ku nnyanja y'omunnyo tasobola kubeera munnalubereberye omusawo omuganda tasobola kubeera munnansozi era tekiriba era tekisoboka omusawo omuganda abeera munnabuzaale omusawo omuganda ne bw'aba yeegeziwaza atya ne bw'aba agamba nti nina okumanya ne bw'aba akola ki waliwo ebimuwangula byaba tasobola kutuukiriza ebyo byama
waliwo ebyama eriyo abasawo abamu abekangabiriza n'agamba sya kati ebyo nabyo ebyo mbimanyi biki okukuba kwekangabiriza. Omuntu yasamira obusamiza empewo alina omwaliriro, waliwo emyaliriro egimu egitudde mu bantu mu bazzukulu nga tajja guggusa, okitegedde, nga tasobola guggusa. Emyaliriro gye gitudde mu bitundu by'obukkiro n'embiri myawufu nnyo, omusawo gyatasobola kugegeenya na kumaliriza migenzo gyagyo. Okitegedde kyova olaba nti abantu abasinga oli ayinza okugamba ntambudde n'akubalira abasawo 15 gw'ogamba tebabaako maanyi, 15 nalemererwa. Gw'ogamba ekisinze ennyo okutwala abantu mu bulokole kiki? Batambudde ne batambula ne batuuka ne bagamba nti ebyalubale tebiriiyo. Waliwo n'omulokole agamba nti Kabaka taliiyo, Lubale taliiyo, ebyalubale bya bubbi, tebiriiyo, si bituufu. Naye nga kivudde mu kuba nti yatambula n'abulirirwa n'alemererwa. Teriiyo musawo nkiddamu asobola kugegeenya emyaliriro egitudde mu lutembe lw'olubereberye oba obutonzi bw'olubereberye nga musawo ng'akebera alina omweso ng'alinnyibwako lubaale. Omusawo yenna ng'akebera alina omweso ng'avumula munozi wa ddagala wa kinu ng'alinnyibwako lubaale amayembe emisambwa biki, tasobola kukola mwaliriro ogwo. Abantu abasobola emyaliriro egyo baba tebalinnyibwako lubaale, babeera bakola akatundu k'omusawo ak'okulinnyibwako ne bakasuumuka. Bwe bakavaamu lubaale n'abambala bunyama, abo be basobola okukola emyaliriro egyo. Omuntu alambulula emyaliriro gy'olubereberye aba talinnyibwako, aba yayambalwa bunyama. Omutendera gw'okulinnyibwako mutendera gwe gusookerwako, gwe gw'obuzaale ogw'okulinnyibwako lubaale. Omuntu alinnyibwako aba akyali mwana, kyokka ku mutendera guno ogw'olubereberye naye ku mbeera z'ekisawo taba mwana, aba muntu mukulu era aba Ssaalongo. Naye mu myaliriro gy'olubereberye egy'ensozi aba mwana, aba tasobola gituukiriza. Okitegedde? Omuntu alambulula ensozi n'erubereberye aba yasooka kulinnyibwako ng'omusawo. Ekitundu ne kimala ne kiwummula, lubaale n'amwambala bunyama. Be bantu abalambulula olubereberye, era abantu abalambulula olubereberye ebiseera ebisinga boogera bwogezi. Tasobola kutuulawo ne yeetegekera jjajja nti ajje ku mutwe. Era bw'olemererwa byakugambye oba ogenda kuwanga tto. Eby'olubereberye tebiramulwa misambwa. Eby'olubereberye biba bya bubaka, tebiramulwa jjajja, tebiramulwa misambwa. Era musobola okuba n'emisambwa ne giramula naye giba giramula byakumpi, tegisobola, tegirina buyinza bulamula lubereberye. Olubereberye osanga muntu yaluyitabira ng'alunnyonnyola bunnyonnyozi wabula nga talinnyiddwako musambwa. Omusambwa tegulamula bya lubereberye. Kati abantu abatuddeko olubereberye mulina okwegendereza. Abantu abatuddeko olubereberye tebatambula, tebenjeeza lubaale. Abatuddeko olubereberye banoonya bukkiro gye buli ne bekkakkanya, ne batandika okugoberera obubaka obwo ne bafuna abataputa. Okitegedde? Embiri ezisinga obungi katulina olubiri lw'Abamweya ne Katereke, mulimu omulangira atuddemu Walugembe. Omulangira atuddemu Walugembe yalootawo emyaka emirala mingi, kyokka ate alina bye yasangawo. Okitegedde? Ne beerwanyisa bali ne badda ku bbali. Omulangira Walugembe n'ayingira olubiri lw'e Katereke. Kyokka nga mutuufu kuba obubaka yabufunanga nga tasobola na kwegomba kujjawo kuba yalina emirimu gye. Kyokka olubiri lw'e Katereke luyina ate ab'omusaayi edda abalonda olugamba nti luno lutudde mu musaayi gwa kika bwe kiti oba bulangira bwe buti. Kati ekyo bwedda embiri zireeta abantu mu butuufu bwabwe nga balina okujja okutuulawo okulamula ensi n'okulambulula ensi n'okuwabula ensi. Kati olubiri lw'e Katereke omulangira atuddemu yalootawo buloosi n'ajja mu mazima n'obwenkanya era nga mutuufu, era bw'ogendawo nakukozesa emikolo aba mutuufu, kyokka n'abaaliwo baali batuufu. Buli kituntundu ekijjawo, buli kintu ebanga contract kituuka ne kiwummula. Kati omulangira oyo tannatuuka kuva mu lubiri olwo. Mu ggulu emukene eriyo omukyala Nakalema Omumbejja n'abalala bangi ojja kubasanga mu mbiri ez'enjawulo naye nga si ba kika ekyo. Kati embiri bwe zito bwe zeeyisa, n'ensozi bwe zito bwe zeeyisa. Kyokka si kirungi kugobaganyizibwa.
kati omukyalo nage nti waliwo olubiri olumu lubaddemu omusajja nga mukulu naye yaseeredde naye yafunye obubaka ng'agenda omuddira mu bigere mukazi embiri bwe zityo bwe zitambula olubiri olwabaddemu omusajja omukulu n'afa oba n'aseerera waliwo omukyala yafunye obubaka nga agenda kuddirwa mu bigere ng'omuntu mukyala lwakuba nti aganye omwogera okitegedde kale n'obubaka bukansubire nti mbwanukudde bwafunye lwakuba nti mbwanukudde ensembi eyo ogambye nti waliwo omwami omu yaseeredde naye ng'abadde atuula mu lubiri olumu naye nga abadde mukulu ng'akuze kati ogambye nti wafunye obubaka nga omusamba gukugamba nti agenda omuddira mu bigere agenda kuba mukazi naye oganye omwogera kati ebyo byonna birango obonna bulanzi era kirindiro ojja kukiraba kubanga amaanyi ago ag'ensozi tegalimba naye nga tekitegeeza nti olw'okuba atuddemu abadde wa kika kino nti waddewo ow'ekika ekyo embiri zikola ensikirano ate waliwo lwe zitakola nsikirano nnyinimu ayinza okuseerera ate ne zireeta omuntu ow'ekika ekirala najja n'alutuulamu kati embiri zeezo era embiri omuntu azigunjizzaawo zaawukana nnyo ku lubaale w'ekika era omuntu bw'agunjawo olubiri nga bwe mulaba bwe tulina olubiri bwe tulutuddemu nsobola okuseerera enkya omuntu omulala n'alugjamu ng'alooseewo najja n'alutambuza n'alutwala mu maaso kyokka nze kati mu musaayi mw'envuba mu kika mw'enva baasigala babanjibwa okuzimba kasubi ku kika bafunemu omusawo alagula asamire kati ab'ekika kye balina okumanya balina kujja kwebakirira kufuna buyinza kuddayo kusamira kukola lubaale kuwanga mayembe kulagula kukuba mweso kuvumula kunoga ddagala kugaba nzaalo bwe bityo kyekitundu ky'eddagala kiba kitegeeza nze atudde mu lubiri no mba nina okubateera obuyinza obwo ne bagenda ne bazimba embuga z'abakulu nga embuga z'ebika bwe zibeera omuntu yenna agunjizaawo olubiri aba awambiddwa amaanyi g'oluberibiri nga gamwawudde ku kika aba atambuza nsi aba akola ku bantu bansi buli mawanga buli tribe okitegedde aba atambuza maanyi ga nsi aba tatambuza ga kika kati abooluganda lwe babeera balina okujja ewuwe n'abakwasa amaanyi g'obuzaale kuba nago aba agayina era tebasobola kusamira nga tebazze wa muntu oyo ne bitereera kansubire nti otegedde bulungi ewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.